Nga tukyagenda mu maaso n'okuba nga tukutuusaako amawulire agava mu ggwanga erya DRC, Democratic Republic of Congo, obunkenke bweyongedde okuba nga ate bweyongera oluvannyuma lw'okuba nti eggwanga erya United States of America bamaze okuba nga bategeeza bannansi baabwe okubeera nga baamuka ekibuga ekimanyiddwa nga Kinshasa n'ebibuga ebirala mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga bayita mu embassy yaabwe etuula mu kibuga ekimanyiddwa nga Kinshasa. Jjukira mabegako awo twakuwa amawulire ng'ebitebe by'amawanga ag'enjawulo omuli n'ekitebe kya Uganda, embassy ey'eggwanga erya Uganda, embassy ey'eggwanga erya Rwanda, embassy ey'eggwanga erya Bufalansa n'agamu ku mawanga amalala agali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, bannansi mu kibuga Kinshasa mu ggwanga erya DRC baavaayo ne bookya era ne balumbagana ebitebe by'amawanga gano. Kakati we twogerera ng'amawulire gatandise okuba nga gavaayo agatiisa. Wuliriza, tubadde twakakuwa amawulire nga tukutegeeza nti abayekera aba M23 bamaze okuba nga balangirira kye tuyita ceasefire, era nga bagamba tulekedde awo okutandika ennaku z'omwezi nga 4, olunaku olwaleero, tulekedde awo okubeera nga tulwanagana wakati waffe ne gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati ate dakiika ntono nnyo eziyiseewo ate ne tuba nga tufuna amawulire ge twagala okuba nga ate tukutegeeza gwampuliriza. Eggwanga erya United States of America lirabudde bannansi ab'eggwanga lyabwe abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, naddala mu kibuga Kinshasa n'ebibuga ebirala, nga babategeeza nti mu bwangu obw'ekika ekya waggulu mutegeke pasipooti zammwe, mutegeke ebintu byammwe, bakkago embeera yonna gye muyinza okuba nga mutambuliramu. Twagala okubategeeza nti eggwanga erya Democratic Republic of Congo lyamaze okuba nga liteekebwa mu kye tuyita travel ban level 4, era nga kino kimu ku bitongole ebirabula ku ntambula z'amawanga ag'enjawulo. Bwe twogerera nga eggwanga erya DRC bamaze okuba nga bagiteeka mu level eyo nti kyabulabe nnyo okubeera ng'otambula okugenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era ku embassy ey'eggwanga erya USA mu ggwanga erya DRC batandise okuba nga bajjayo abamu ku bakungu betuyita ba diplomats abakola ku kitebe ekya America mu ggwanga erya DRC mu kibuga Kinshasa. Wetwogerera nga America etegeezezza nti abamu ku bakungu baayo bagenda kuba nga babakendeezaako abali mu ggwanga erya DRC, kisobozese okubeera nga bajja kwanguyirwa okuggyayo abo abanaabasazeewo okuba nga ate baggyibwayo mu ggwanga erya DRC. Babagambye musobola okukozesa entambula eza bulijjo, musobola okukozesa engeri yonna gye muba musobodde, naye nga obunkenke bugenda kuba nga bweyongera mu maaso awo. Gwampuliriza, olowooza kiki ekiyinza okuba nga kiddako? Eggwanga erya USA lirabudde bannansi baabwe era ne babategeeza nti asobola okuvaayo vaayo, ate nasobola kuvaayo nga bw'omanyi Abamerika tugenda kuba tubakima, tubeere nga tubajjayo tubazze ku butaka, kubanga embeera ya bunkenke. Nga bwe nkugambye nti agamu ku mawanga ag'enjawulo ebitebe byago byalumbiddwa, kati Amerika ng'eyita mu embassy yaabwe etuula e Kinshasa nabo balabudde bannansi baabwe ne bategeeza nti tugenda kubajjayo. Eggwanga lya Congo limaze okuteekebwa mu mbeera ey'okubeera nti si lyangu okuba nga ligendebwamu, naddala munnansi w'eggwanga erya Amerika. Kakati wuliriza, okusinziira ku sources, wulira bwe batugambye. In a statement released on 3rd February 2025, the US Embassy in Kinshasa announced a further reduction of its personnel and warned that it would suspend visa interviews and routine services for American citizens. Eggwanga erya Democratic Republic of Congo mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa olunaku olwajjo, ennaku z'omwezi nga 3 mwezi gwa 2 2025, nga bagamba tugenda kuteekawo embeera y'okukalubyamu mu kugaba visa, naddala eri bannansi b'eggwanga erya United States of America abajja mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Nkugambye embeera ya bunkenke esangibwa mu ggwanga eryo wetwogerera nga America emaze okutandika enteekateeka ey'okuggyayo abantu baabwe. Naye teweerabira, tubadde twakakuwa amawulire nga tukutegeeza nti eggwanga erya Democratic Republic of Congo, wakati ng'olutalo lukyagenda mu maaso, abayeekera bamaze okuba nga balangirira ti munnange ffe tusazeewo tubeere nga tuyimiriza okulwanagana okuli wakati waffe n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati njagala owulirize bulungi nnyo, tubeere nga tugenda maaso. America efulumiza ekiwandiiko era ng'erabula nti eggwanga erya Congo si kirungi kubanga oligendamu, naddala ng'oli mu America, era ne bategeeza tugenda kujjayo. Wuliza embassy bwegambye. The embassy advises US citizens in DR Congo to depart immediately via commercial means, the alert stated. Nti ekitebe ky'eggwanga erya America mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bawadde amagezi nti okugenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kya bulabe, wabula babategeezezza muveeyo mu bunnambiro nga mukozesa ennyonyi z'ebyobusuubuzi, ennyonyi ezitwala cargo. Ennyonyi ezitwala ebyamaguzi bwe kiba kisoboka ze muba mukozesa, mwabasobola mubeere nga muva mangu nnyo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. The advisory instructed US nationals to ensure their travel documents are in order and keep essential items packed for an expedited evacuation. Ekitongole kigambye oba embassy bagambye nti tutegeeza bannansi b'eggwanga erya America, mukakase nti travel documents zammwe omuli passport, visa n'ebirala biri ready era biri bulindaala, n'ebintu bye muyinza okutambula nabyo mubitegeke bibeere nga biri packed, musobozese okuba nga ate tuba evacuatinga mu bwangu bw'ekika ekya waggulu ng'ate tetukaluubiriziddwa. The US government noted that commercial flights from Ndjili International Airport remain available and the border crossing are open to transit. Gavumenti ya America etegeeza nti ennyonyi z'ebyobusuubuzi okuva ku kisaawe ky'ennyonyi ekimanyiddwa nga Ndjili zikyali open era enteekateeka zikyagenda maaso, n'ezimu ku nsalo zikyali nzigule. Kuno nno kulabula. Eggwanga erya Democratic Republic of Congo limaze okuba nga lyegatta ku gamu ku mawanga agateekebwako kino kyenkugambye kibayita level 4 travel advisory, no travel, nti si kirungi kutambula, sinakindi totambulira ddala okugenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo oba eggwanga lyonna lye baba bakutegeezezza. Eggwanga bwe lituuka mu eno state, kitegeeza liba lifuuse lya bulabe, era amawanga we twogerera matono nnyo agali mu mbeera eno. Amawanga ag'enjawulo galangirira abantu baago obutagendayo. Eggwanga erya Haiti kizibu nnyo kati okugenda, era America yajjayo abantu baayo abamu. Eggwanga erya Ukraine baalirangirira mu state eyo, n'eggwanga erya Venezuela nalyo baalirangirira mu mbeera eyo. Kati wetwogerera n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo limaze okuba nga nate lyegatta ku lukala lw'amawanga ag'obulabe, naddala eri bannansi baagamu ku mawanga ag'enjawulo ababadde bagendayo, oluvannyuma lw'eggwanga erya America okutegeeza nti abantu baabwe bagenda kuba nga baggyibwa mu ggwanga eryo. Naye jjukira nkugambye, mbadde naakakuwa amawulire nti abayekera ba M23 balangiridde kye bayita cease fire. Olowooza kiki ekiyinza okuba nga kiddirira? Jjukira Paul Kagame yavaayo emabegakaawo n'ategeeza nti ye mwetegefu okuteesa, kyokka ate ng'emabega ddala yavaayo ne yeegaana abayekera ba M23 nti si babe, era bwe yategeeza nti bava Uganda. Kyokka bwe twogerera, M23 oluvannyuma lwa pressure balangiridde nti bannange, ffe tulangiridde cease fire. Wayise eddakiika ntono nnyo eggwanga lya America ne lirangirira alert, travel alert ku ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ate era wayise eddakiika ntono nnyo America n'etandika process ey'okuggyayo abantu baayo. Gwampuliriza, genda mu comment section ombuulire, olowooza kiki ekiyinza okuba nga kiddako mu ggwanga erya DRC? Waliwo amawulire ge sinnakakasa era sinnagakuwa, wabula nja ganoonyerezaako mu maaso awo, nyinza okugakuleetera nti eggwanga erya America n'agamu ku mawanga amalala balabika baateeka akatego, era ng'eggwanga erya Rwanda lyakagwamu, ng'essaawa yonna bandiba nga bagenda kusinziira e Congo, beyambise gavumenti y'eggwanga erya Congo ekulembera Felix Tshisekedi, batandike okukuba buli muntu yenna abadde ateeberezebwa okuba ng'ali mabega w'akabinja ka M23. Kakati onaawulira nze nkuwa mawulire nga bwe gazze. Bw'oba tonaba kuba nga osubscribinga, kikole, tubeere nga ate tutambula ffenna, tukyagenda mu maaso n'ogakusakira ate nga bwe tugakutuusaako. Kakati njagala tubeere nga ate tuwuliziganya mu updates ezigenda okuba nga ziddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi, Aji Abudu, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gyakucankalanako, jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukukumira wadde oli bweru wa ggwanga, nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange ey'essimu 0752 44 71 56, ne ku WhatsApp kwendi, mpeereza obubaka nsobole okukuyamba. Salaamu alaikum warahmatullahi.